came Stam District, Ye Mayuge, Abogis National Unity Platform, Nebakungani, Kuote, Rubatag, Chagwan Center, Robert Weasuze, Elagans of Kuva Wong, Wanga, Wole Kabawagizbe. Murugano wa Chagulanyi nga yule kere chivuge che mayuge, kabangali ya polisi badde waganyo kule kere Chagulanyi wa badde, etomede ya Bawagizba National Platform mbana ila bando badde sudwa mtu alironga biwa lataka. Police is breaking. Police has broken. Etomede, my God. Police has broken the city. Chino chidi ya Bawagizba Chagulanyi mumbela ila polisi etandikide huku wanda gaza masasi mubanga, oruno abawagizi nebabu nemi wabu. Wakatinga polisi egeza kukuwaga nyeduka abawagizi wa Chagulanyi abadde batami okukira enjuki ate waliwo mpolisi abuse kumoto kanagwa ngolunaika bangali ya polisi emutomedde. Wano Chagulanyi yongedde okukyalo yigamba mu kibuga ekye Mayuge gya sisinkanidde abawagizi be basanze nga bamulindiridde mu bungi. Ayogerako eri abantu be Busoga, Chagulanyi Ssentamu akakasizza nti singa nnaawangula obukulembeze bw'eggwanga, ekitundutundu kya Busoga kyakubeera abantu ba Busoga era waakufuba okulaba ng'anoonyeza abalimi b'ebikajjo akatale okusobola okweggya mu bwavu. Nkyogenda kunona ebikajjo, naye nga kwegenda biguza wasalawo ebbeeyi gy'obigula. Omwamba otya? Nkyogenda kunona ebikajjo. Naye ate nga n'okubitunda balina okuwa layisinsi. Njagala okubasuubiza nti bwe nnaabeera pulezidenti, Busoga will be for the Basoga. Mu kaseera kano abaana b'e Busoga bangi bakola masamba g'ebikajjo, abatakola mu ssamba ly'ebikajjo aba akola ku nnyanja, nga kino kivudde ku bwavu obulemeseza abazadde okutwala abaana baabwe mu masomero. Era wano Kyagulanyi w'asinzidde n'abakakasa nga bw'agenda okulongoosa ebyenjigiriza mu kitundu kino bifaananeko nga bwe byali mu mirembe gy'ayita. Wano waliwo abaana abakola ku nnyanja? Nozolaba nemwe ne mwenna mumanyi nti ennyanja katite kyali yaffe. Ennyanja bakubirako abaana bagiteekako amagye. Njagala okubasuubiza nti bwe nnaabeera pulezidenti, ennyanja yamwe egenda kuddamu efuuka ennyanja yamwe. Kyagulanyi olumaze okwogerako eri abantu mu disitulikiti e Mayuge bwatyo n'ayolekera yiganga, kyokka poliisi etandise okuwandagaza amasasi n'okukuba omukka ogubalagala mu bawagizi be abadde bamuwerekerawo okuva ku kisaawe kya Yigamba we babadde bakuŋŋaanidde. Nga bulijjo ab'ebyokwerinda bayisiza Kyagulanyi mu buwunjuwunju, kyokka olubadde okutuuka ku kkubo eridda e Yiganga poliisi n'emulagira okudda e Kampala era wano nawo abaddewo vaawo mpitewo. Ngayingira ekibuga Yiganga, poliisi ezzeemu okkuba omukka ogubalagala mu bawagizi ba Kyagulanyi ne National Unity Platform ababadde bakuŋŋaanidde ku mabbali g'ekkubo nga balinda omuntu waabwe okubatuukako abannyonnyola ebiki by'agenda bakolera singa bamuteekamu obwesige mu vaawo mpitewo owa 2021. Ngayogerako eri abantu bakyabazinga, Kyagulanyi abasabye obutaggwaamu maanyi wabula okusigala nga bamalirivu okusobola okulaba nga banunula eggwanga Uganda. Mwena mukimanyi nti tuli abantu bangi naddala abavubuka. Njagala okubakunga mwenna muveeyo mulonde. Okwolekera bugiri, Kyagulanyi gy'abadde alina okumaliriza olukuŋŋaana lwe olwaleero ng'asisinkana abawagizi be, wabaddewo vaawo mpitewo olwa poliisi okujja ng'egobagana ne Kyagulanyi ssaako abawagizi be, era Kyagulanyi takkiriziddwa kukuba lukuŋŋaana lwa byabufuzi mu kibuga eky'e Bugiri. Poliisi ng'edumirwa Frank Mwesigwa etegeeza Kyagulanyi nti obudde bw'okunoonya akalulu bubadde buweddeko era bw'etyo n'emulagira okufuluma disitulikiti eno ey'e Bugiri nga n'akatale tekannaba kusala kkubo. Kyagulanyi bw'atakkiriza n'asazaamu olukuŋŋaana lwe olw'ebyobufuzi, kyokka ng'omubaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu olw'ekitundu kino Hatsumani Basalirwa avumiridde ebikoleddwa poliisi. Nga bwe kafuuka akalombolombo ak'abeebyokwerinda okutyoboola eddembe lya bannamawulire, n'olunaku olwaleero eddembe lino lityoboddwa oluvannyuma lwa Frank Mwesigwa abadde akulidde mu poliisi eno okulagira ab'ebyokwerinda bakuba omukka ogubalagala mu bannamawulire.
sesanga bate BBS telefaina ya busoga.